Abakozi mukolero elirime bimuli eri amaili estate limited elisangibwa emaili mu district ewa kiso bafunye akaseko ku matama oluvannyuma lwa minister Sulaiman Kyebakoze Madada okugenda kolero lino nasinkana abamu ku bakozi ne bakama babwe okusobola okulaba ng'embeera elungamizibwa minister okugenda ku kolero lino kidiridde ebigambibwa nti abakozi bano batulugunyizibwa bakama babwe nga ne gye buvuddeko waliwo omukozi eyattibwa ng'entabwe yava ku busosoze obw'amawanga obuli mu kolero lino naye tubakakasizza nti gavumenti erina enteekateeka okulaba nti NSSF si eyeemaliridde yokka omulimu gw'okutereka ssente z'abakozi tugenda ku liberalizinga eriya eno tuteekewo etteeka nti waliwo kampani endala ezifaananako nga NSSF. Muhammad Huda, ssentebe wa Mayiri Estate, asambaze ebyogerwa nti batulugunya abakozi. This is not the case. We've invited the minister here today to see for himself the type of people that we are, the type of company that we operate, and to speak to the workers. Ate bo baddereeva ab'ekitongole kya KCCA balumiriza abasirikale okwekobaana n'abamu ku batuuze b'omu kiteezi ne babakuba olunaku lw'eggulo ssaako n'okwonoona emmotoka zaabwe. Ye yabadde atugamba mugende muyiwe mugende n'omugaatugenda tutya nga tetulina sekiriyaalina ebimaaso neyeriyawo okubiba amayise batubide ku polisi kwe nnyini nnyini nze nkakasa we emmotoka yaffe emu yakoze accident yakonye owa bodaboda n'agwa wansi n'afuna obuvude ku mukono. Watuviridde ku polisi ya CPS nga baddereeva bakyakola statement. Ibrahim Bwega ne Nakaziba Shube be bakusakidde eggulu lino ku Rwabukedde TV. Nga tuli ku bunkenke ne tugamba saawa yonna mmotoka bazikola ki? Bazokyera wano.